Echiri Kampala Tiyagasi Binyooka omuyitirivu atonyanga nkuba Amasasi buli kimu kinyooka emboke evuga anti jeno Museveni atiddemu abakulembeze ba National Platform bayisizaamu eggaali abagenda Bulange Mmengo okusinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga kakati nno abasirikale ba Museveni abayayiwa mu kibuga abayitirivu enkuyanja okuzaamu obuzaami olulabye abantu nga badduka emisinde batambala gy'olwo senyo n'abakulembeze ba National Platform okugenda Bulange Mmengo okusinkana Katikkiro Charles Peter Mayiga Tiyagasi n'atandika batiddemu nga balaba abantu bayitirivu enkuyanja be baali tebasuubira nti banaatambula ne Joel Ssenyonyi ng'omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine taliwo mu ggwanga Uganda. Ekiri eno kisa kinegula kankutwale bwangu bwangu naye weerabire ku mbeera nga bw'eri. Singa osharinga tambuza message, tambula message. Yes, Tiyagasi atandise. Tiyagasi atandise. Tiyagasi atandise gwe yakatuka. Gwe tembera bweri muganda wange Tiyagasi atandise. Tambula. Tambula Tiyagasi atandise. Chicha chikomi Tiyagasi atandise gwe muganda wange yekumide kulujire TV. Tiyagasi atandise. Lo kujja waresenyo nyinga tugenda Bulange Mmengo situmanyi basajja tebatuagaza abasajja situmanyi tebatuagaza situmanyi basajja tebatuagaza Atandise Tiyagasi huyo we mukule wengeza ako abasajja bali mutuku Tiyagasi abasajja tebagala tugende Mmengo abasajja tebagala tugende Mmengo Tiyagasi atandise abasajja tebagala tugende Mmengo Tiyagasi atandise Ejo choli mukulaba akasera kano huyo gwe mugana ngaye 10 de kulujiro TV abasajja tebagala tugende Mmengo gwe mugana ngaye akatuka ngusaba shyalinga Tiyagasi munji wano Abasajja tebagala tugende Mmengo tuli mu konvo ya kasera kano. Tuli mu kugenda Mmengo ne Tiyagasi yatandise dda. Gwe mugana wange eyekumide ku Lujiryo TV. Kusaba sharinga olikinge. Yes tuli ne Lopu Joel Ssenyonyi. Omwagalwa wabanji. Tuli ne Lopu eyalondebwa. Abantu benakawa omukulembeza yagalwa abantu nze kuba nabakulembeza abesiba ku bantu naye ovanga kubanga buli muntu akwagala nga buli kyoyogera ensi kwagala ono nero akiti yavudde
tulina ye tugenda bulange menga akasera kano boyo komide ku Jiro TV gwe yakatuka sharinga gwe yakatuka like ngo sharinga tambuza message tambula message. Yes, Tiyagasi atandise. Tiyagasi atandise. Tiyagasi atandise. Tiyagasi atandise gwe yakatuka. Gwe tembera weri. Muganda wange Tiyagasi atandise. Tambula. Tambula Tiyagasi atandise. Chicha chikomi Tiyagasi atandise. Gomgana wange yekumide ku Jiro TV. Tiyagasi atandise. Lo kuja waresonyo nyinga tugenda ebulange mengo. Situmanyi basajja chebatuagaza. Abasajja situmanyi chebatuagaza. Situmanyi basajja chebatuagaza. Tiyagasi atandise. Tiyagasi uyo we mukulu wengeza ako abasajja bali mutuku ba Tiyagasi abasajja tebagala tugende mengo abasajja tebagala tugende mengo. Tiyagasi atandise abasajja tebagala tugende mengo. Tiyagasi atandise. Ejo choli mukulaba akasera kano uyo gwe mugana wange yekumide ku Jiro TV. Oh abasajja tebagala tugende mengo gwe mugana nge yakatuka ngusaba sharinga. Tiyagasi munji wano abasajja tebagala tugende mengo tuli mu konvo ya kasera kano tuli mu kugenda mengo ne Tiyagasi yatandise dda. Gwe mugana wange eyekumide ku Jiro TV kusaba sharinga liking. Yes tuline lopu Joel Ssenyonyi omwagalwa wabanji tuline lopu eyalondebwa abantu benakawa omukulembeza yagalwa abantu nze kuba nabakulembeza abesiba ku bantu neyo vanga kubanga buli muntu akwagala nga buli kyoyogera ensi kwagala. Tiyagasi munji nga we chenku gamba tuli mukugenda mengo ne tuli mu Tiyagasi eka tuli mukugenda mengo ne Tiyagasi eka yali mukunyoka kasera kanu yeye mbere liwogo mugana wange ali ku Jiro TV yeye mbere liwogo yakatoka ku Jiro TV tuli mukugenda mengo na ye Tiyagasi munji
tuli mu kugenda bulange mengo na yabasajja bali mu kutukuba tiyagasi tuli wano just bwayise ne ye tiyagasi yatandise dda. Yakatuka ku Lugiryo TV akaseera kano tulina lopu jowero senyonyi gwali mu kulengera awo. Yes, tulina lopu jowero senyonyi nga tuli mugenda ebulange mengo akaseera kano gwe mugana nga yekumide ku Lugiryo TV amanya na edobozi kyamadde musomesa nga tiyagasi yoyo ndoza mulabye bulungi abasajja nga bafunvubidde abagaana aba people power okutambula abagaana abannansi okutambula okugenda embuga naye babalaze nti people power is our power era basigadde batambula abasajja basigala nga bakonkomadde ne tiyagasi waabwe abayi abasirikale abayitirive ennyo buli nkulungo wonna yebwayise ogirabye bulungi awo wonna abasirikale bali awo kati bo babagamba kintu kimu mutwe gwabwe bw'olaba ayambadde redi yeekalakaasa ku batiyagasi abo tebakimanyangako nti abantu basobola okutambula obutambuzi mu kibuga bo buli gwalaba ne redi nga bagyo tiyagasi buli gwalaba atambula nga badduka mu kibinja tiyagasi nga bamuggyayo newebuuza nti kati bino bigasaaki era bigattako ki ebyokuggyayo tiyagasi buli kadde bitalina kye bigatta ku nsi yaffe naye nga bino byetulina okulwanirira okulaba ng'eggwanga lyaffe litereera tulijjemu efuga bi tulijjemu embeera eno bweti eya tiyagasi wa buli kadde owa buli wamu bannansi ate basobola okuba nga beeyagalira mu nsi yaabwe naffe tuyagalire mu Uganda yaffe abaggwe baswami bonna bayimiridde amaaso gabakanuse gabaweddemu abagamba ate kwekalakaasa mwana yinki mwana yinki bonna amagezi gabaweddemu tebakyala bakyakukola tebala bakiddako tiyagasi ekago balowooza balowooza kukwata bukwasi ku manduso n'ogaba ne basirikale ki mwana yinki bino biki bino ebigenda mu maaso naye nga kyekyo mbaagala nnyo mwena abaliko mwe bali kubaako omukama Katonda siba bankuumire tujja kuba tuddamu mwena tulabe nga tutereze eggwanga lyaffe ataayi mweraba.